Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mugamba mcha awalaya the final channel. It is the final channel, Zanella is at SPV Graphics. Bebe kuru agambye baboroga benyale mukole ensobi. Musajja mukuru bebe kuru abadde yabula mawulire. Na ye okuva mutabani wero yafa, Alan. Asekuzeko mawulire mpola mpola awo. Wadde teyajja musanyu, yajja tugambo mwana muradde, ate omwana nafa, ate omwana afudde senyiga omukambwe. Kati yavuddeyo n'agamba nti baboroga ba NRM mukole ensobi emu. Ensobi gye mukola ya kwogera ku Bobi Wine. In specific, najayo omukulu Mabirizi, Male Mabirizi. Jukira, Male Mabirizi ya jaye vya obuigilize vya Bobi Wine. Na abitekayo, na agamo msajia ya kwa, ya kola chino, te ya soma mwati, nemba gamba ndino kano kandibaka kodi ya kukule mesa Bobi Wine. Ukwesi mba kuwa president. Kati omukulu bebe kulu, agambye baboroga bano, bako lenso vye mu, bakipinga Bobi Wine inga trendinga ku internet buliru naku. Mufo choko gere birunji NRM byekoze batu uli venti NRM yaleta damu ye jinja. Nijukila yivagi ndo jiro nchinga. Damu ye wajiro nchinga. Nitugamba, Uganda etandi sofuna pozino zi flying bridge. Ebiro tate wabi ogera ko. Bo ogera chimu Bobi Wine gulingo mzimu ogwaba kwa atakumutwe. Katina abalabu denawa gamba. Muko lensobi ateri sori omukulu ewadugarawe walaba. Nawa gamba. Mulinde Electoral Commission yebe salawo ku mpapula za Bobi Wine. Ebyo bye mutambuza mbu bichi bichi omusajja aline mpapula entuufu. Bebe kulu baba daya gala kwogera ko bwogese. Naye ate bulaba. Bulaba. Omusajja yandiba omutuufu. Bebe kulu mulundi guno yandiba omutuufu. Tiba buloga bana ba NRM. Mufoti yoku male banga nga banyonyola ebintu ebikoleddwa miaka 34. Bamala ebanga dene nyo nga banyonyola ekirinzo lemesa Bobi Wine. Kanetamanya bana Uganda mubatunza pulani ya kulemesa Bobi Wine oba mubatunza pulani ya kulaga bye tugenda kola aba NRM abaye tuzze tukola nga aba NRM oba muli mukazanyo just mwagala kubera ko namwe baserebunga. Womanyi woyogera ku Bobi Wine. Na bagamba Bobi Wine ye munabi abufuzi asoso kujja mu Uganda nga Bobi Wine is a business. Eroyinza okutandika n'ogamba nakoze business yange Bobi Wine otya. Bamutuulirira ne bafuna ebifaananyi ng'akoze ati ekikonde. We malafuna ekifaananyi ekyo ne bafuna ne kadi ya 10 n'akakofiira ka mutwalo. Ne bafuna n'akasaati akamyufu. Ne bagenda ne bagamba muzeyi. Wano chendi kogweto chimanyi Bobi Wine anesi gerula ba nechifananyi chino chafe babiri feka abamu ne bagulwa abamu ne babeerawo nga bagambye kati kenvuddeyo kandandiko mukuba bajja kumpita bampe sente mwebyo ebyo kiyaye yaye ebyo naye buli akikoze simanyi simu wanguzi nnyo. Ogendo uli dawa mpa ya kamotoka o novu kade wange chikumi na yate ni wapako bubiri kati manja era banaye. Ndoza muju kila bigai bamu kubobu chupa na avane kuimba ni roko dauni je ya muyambi la neja. Na yese nga si roko dauni kati. Nze nkubu uli dawa andu wade waba imbi ya bata chasobula imba Uganda. Ngomu kubo Eddie Kenzo okuja konga yetu onzi. Ya ndiba deta chasobula kulinya ku stage ya Uganda kuyimba. Omulana mu moment yeno bebe kulu ya ndiba dena itasobula kulinya ku stage ya Uganda kuyimba. Kusasira sisubira ndi ya ndiba deta asobula kulinya ku stage okuyimbe ye Uganda. Mwene mbera je tulimu kati. Senga si senyigono mkambu. Big Eye wesanga ya ndiye tonze. DJ Michael na ye. Yetonda maona yenga yetonda ankobala mu kwegamba pressure abantu je balaga eliyo mukwano kwa Bobi Wine nene nyo nti bano bandi bade kati ba umudde mukebyo okuyimba nga balinda campaign maybe banayi mane mamanya nti kati wano waliwo NRM wano wengendo okuyimba sigamba nti chandwa de chikola kirungi na yenze ngeza ako kulaga nti pressure abantu je bali bataddeko tubakwe yongerayo nga sisenyigo mukambe waliwo abayimbi abandi badde tebakyasobola kuyimba wano Uganda
Nabali nakusiri kakobu siri sini. Tubalaba. Tugamba gundi jari ya yimba. Ndoza bebe kuru. Advice jawa devane. Bagobeleleyo. Nange. Msango buzibu. Okumanya chidale chitufe chitundibwa. Mu NRM. Eriaba na Uganda. Bisele bisinga ba bologa ba NRM. Bagufula muze. Nti wotafu ba Bobi Wine. Toja kutrendinga. Hii. Katateba buloga bakola nye chintu cha trending. Yeno uo mumo kulia no umulaganti ya inala ikisibisatu. Ajia kusanyuka. Katiba fuba nyokulaba. Bogera ebintu ebibi kubobi waini. Bamu fuma, bamu isamu amaso. Bamu wairiza, bamu konjera. Ogeno laba anga. Propaganda yena. Mfocho kumaranga babu ulida abantu. Ntimuagale NRM kose chino. Obege na kola chino. Bamala kubagamba mchiawe nyo Bobi Wine. Katia omuntu naba anga abuzi. Abamu ndoza chiawa gira ne Bobi Wine. Ngabala abantu no musajja alinga gwe batulugunya. Era bebe kula vayo na gamanti. Ebe byonna bye mukola nga mulumya Bobi Wine. Ate mumwongera kibaita sympathy vote. Bebe kulu muyimbi mugwanga linataba de banga amanche kitegeezo okubera ne sympathy vote. Sympathy vote yetya. Nti gwe ka milioni otegese ekivulu. Ne mutabani wo saha ategese ekivulu. Oli kwa Afrika na ali ku Freedom City. Freedom City jula sawa 10 nemu. Na kwa Afrika nochaso onda no obutebe. Situ kubate bajumirwa nyo kuyimba. Bala banga gwe ayikirizo muto. Aha, kumamu jukire ebintu byokulwana. Akana akatoka soboro kutawanya. Ebyo somero sigamba kabebi. Na yate kwa musajja omukulu woka kube ngumi. E somero li soboro kukuboro kubo umano muto. Katibuli yoba kuba Bobi Wine. Echo chechiba awo. Buli omwa agamba. Ii lwachi Bobi Wine. Era lwakuba Bobi Wine. Bambi lwakuba mupya. Bambi kati bebe kula agama mulekerawo kusoja Bobi Wine. Mujewe ekintu kya bambi. Bobi Wine na ye atekewe kutasiki nti kati tubulide. Chicho gendo kukola. Chicho tuletede. Na ye ebanga lyo nalye bamalanga bakuba Bobi Wine. Abera muku, babera muku musasira teri amubuza nti oyagala kwa president ogenda tukolera ki. Tubera tugamba yo musajja bamulemesa. Omusajja bamukoze we bati. Polisi eno yamukoze bweti. Omusajja bambi. Bwatyo naye nayongera obuganzi bwe. Bebe kulu yandiwa omutuufu. Yandiwa omutuufu. Kubanga, teri abuza Bobi Wine kiki agenda kukola okuggyako okumusaasira. Musajja bamulemesa, musajja bamuwalana, musajja. Katusuubire nti aba NRM banagoberera amagezi ga bebe kulu. Ate engeri gyaludde mu kampeyini za NRM. Ndowooza, musajja wakugamba nti kino kye kikola. Kisobola okuba kye kikola. Negwo osobola okumpa endowooza yo ku story eno. Kikola oba tekikola. Bebe kulu mutuufu oba si mutuufu. Waliwo wano omusajja alekanira waggulu naye temusobola kumuwulira. Alabika alekana musayini language bamuyita Bokati TV. Mugende ku YouTube munonye Bokati TV mujalawo omusajja oyo. Mujasangako n'abakazi ab'enjawulo. Ye TV ekyasinze okubeera ba presenter ab'enjawulo. kati mugendeyo ku Bokati TV musubscribinge, mukomentinge, mulikinge, mulabene ku bintu bye. Kyali wange. Gwewe nayo na ka video osobola kampereza ng'ogenda ku Facebook The Final Channel DA. Dene chigambo final ne channel byonna biri mu luzungu 256 ogenda wali ku about ononyeke namba ya Airtel oba oba warid 0705-8807 SMBO zije wali ku Facebook. Kampweka video kati. Aha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mugamba mcha abala ya The Final Channel. Agamba channelo, kaswenti walikiria. Banange, ave kumira ku The Final Channel, mbagala nyo, mbatumideko. Mwaba commentinga, abalikinga, abasharinga, ate mwaba subscribinga, mamuli badala. Bana ye mwenye kire tuagala tuweze mitualo 10 tulivani tejiswa tulema. Tuweze mitualo 10 mugame mikwano jamwe eno ye channel kama uli na agadala. Tumideko mwena ave kumera ku The Final Channel. Muliwa akabi mukola shamani mbagala nyo. Mbasaba mka video sika video kanokoka. Video yonanga wenjitadeyo bambi mnyambe mjirabi. Njagala kwa awadi sija kwa kwe gairira. Kansoke ntumideko Proskovia UK, kutumideko Nisha Sali, Jordan, kutumideko Angel, Jordan, kutumideko ni hao, mlari ya ngambi ya mtu midako.
Bana ya galo mtu miraka ngamba au kumukomenti ntitu mirako. Bano benjo gira wabiraba ngambi. Yesagala kogira bantu. Habamu bagala okubere bwero eyo nga naite kogede. Ne wane Uganda. Nsobolo kutu mirako. It is the final channel. Zanayao said SPV Graphics. I'm out for now. Kewa au ogeni wali kufacebook wanoonye. Waliwe ya ngambi. Ntibu video buno buwamfu nyo. Bambi mbasa babu sabi mulabe bu video bugweyo. Obuwamfu. Njagala awadi. Waliwe ilagwe nasomieko komenti neri nyandira bide nabade noli wandika. Na gamba tugenda kuwa gira wano wakuwa awadi otandiko tugambanga Kenzo. Patna ye Kenzo ya kola bivye. Ba subscribe babe. Na yenze na gamba this is about opinion. Mkusababu wagizibo. Era olaba nti nero watandiso kwepanka. Ngochi ngamba. Nze egeri jeni muna maulire. Nzikiriza okuulira side zo neza story. Njagala nechisiagala. Ero soro kungama na ye. Nero wata ndiso kwepa nkamu katito teka yobu video wa fe. Toko la chitito koloti. Ingantele ila. Wanuoyo gere ila chovola beyo comment section. Njireka nzigule e bangalio na. Osobole okuisa akendo oza yo. Waliwe ya ngambie ngato damu comment siza fe. Nzidamu emba nkola video. Sisobola kudamu comment sizo nazo na. Nine mirimu emidara jenkola. Nenga nsobola okuyita mu nensoma wenfuna obuddo obukola ka video era nemba feedback okusinzira ku comment yo. Nebaza mwena mwena aba subscribing ze era nemba saba mweyongera ku subscribing nga mugambe bakyaliba mwe bakwano bamwe musharinge na ko mu group final channel tuweze emitwale 10 na basabe kirabe eche kyo kumpa nga munyamba ko kufuna wadi ya Google yo munyambe banange nange munaneta go baisi zawo. Echa mwenja chisao ngambe bano bantu bangi abanyamba. It is the final channel. Zanayao said SPV Graphics. I'm out for now.